Ng'ensi yonna olunaku lwaleero bajaguza olunaku olwa Women's Day olw'olunaku olw'abakyala ate nga abakyala abamu munnange bo bavuddeyo ne baba nga balaga obutali bumativu era balina ensonga zaabwe ate era bw'ozitunulamu zirimu eggumba zisaana okuba nga ate zitunuulirwa n'okuba nga zibulirwa n'okuba nga zikolebwako. Nkwaniriza waneno ku nkutu nkugamba kimu nti mukwano gwange webale kutambula nange era nga ntwala omukisa guno okuba nga nkukulisaayo yonna gy'otambulidde olunaku olwaleero yonna gy'obadde abasobodde okuba nga baselebratinga olunaku luno olwaleero yasika tusuubire nti tutambudde bulungi era nga ovuddeyo bulungi kiba kirungi nnyo era nga kyaddala woba onyumiddwa well and good munange weba tebitambudde bulungi si enkomerero tugamba nti munange ekikulu omukama kuwadde obulamu kyekisinga byonna. Badde nkuleetera nga nkugamba nti yadde nga olunaku olwaleero abakyala ab'enjawulo basobodde okuba nga bajaguza olunaku luno si bakyala bokka abaami banabyobufuzi ab'enjawulo baselebratinze era nabagambye nti wanene Uganda okujaguza oba ebikujjuko byabadde eri mu disitulikiti y'e Katakwi eyo gye bajaguliza era ne nkugamba nti mbu theme ya leero oba omulamwa gwa leero gubadde nti invest in a woman. Kitegeera naye ebyo byonna nga bigenda mu maaso ng'abantu baselebratinga abantu abamu abakyala naddala batudde ne baba nga bareflectinga ne balaba ekifaananyi ekiriwo ku mukyala wa nnaku zino weewaawo nti tubadde baatuwa omwenkanankano abakyala tubalina nowadays they are holding big positions bali mu byobufuzi vice president waffe waneno e Uganda mukyala tulina prime minister mukyala yaliko former tulina speaker mukyala kwegamba tulina abantu ab'enkizo abaliko nga bakyala ekitaaliwo edda ekyo tulina kirungi nnyo tukicelebratingira era tugamba nti ye omwenkanonkano gwajja era n'ekitiibwa kyekyo abakyala kati bali ku mwanjo naye nga tutunuulira ebyo byonna oyinza okutunuulira sayidiki eri ku mwanjo era sayidiki enyumirwa era nga abakyala mu butuufu tubalina bangi abayingira ebyobufuzi bangi nnyo ku mitendera egy'enjawulo mu bibiina eby'enjawulo naye ate nti abakyala abasinga bakoseddwa tebanyumiddwa nga bwe kyandibadde nti tunuulira ensangi zino nti abakyala naddala bali okuludda oluvuganya gavumenti abavaayo ne baba nga beenyigira mu byobufuzi abasinga obungi banyiga biwundu wano nno abakyala we basinzidde abamu ne bagamba nti nedda olunaku olwaleero nga abantu bajaguza baselebratinga Women's Day oba nga bakola ebikujjuko eby'olunaku lw'abakyala ffenaffe tuveeyo tulaga obutali bumativu bwaffe ku ebyo ebigenda mu maaso era abakyala bano bannakibiina kya National Unity Platform bavuddeyo bo ne bambala black olunaku olwaleero okulaga nti mu butuufu emitima gyabwe mimenyefu era nga beenyamivu era nga si basanyufu yadde n'akamu nti yadde abalala bajaguza badde abalala olunaku olwaleero baselebratinga naye bo bavuddeyo kubanga babanja era bagambye nti tetulaba nsonga lwaki tuba tuselebratinga olunaku nga luno tetulaba nsonga lwaki tuba tukola ebikujjuko ebya Women's Day oba tuselebratinga oba tujaguza nga bannaffe bali mu makomera bannaffe bali ku ndiri okubeera ku ndiri nti oba omuntu ali ku ndiri nti mulwadde bibye nti naye baawambibwa ne bakubibwa nti abamu baabatuusaako n'ebisago abamu baafuna obuvune ku mibiri gyabwe era ne bagamba nti ffe olunaku nga luno olwaleero ng'abakyala abali mu struggle abaagala enkyukakyuka tuvuddeyo tube nga tubanja abantu baffe tetusobola kuselebratinga nga baami baffe bali mu makomera basisters baffe bali mu makomera abaami baffe abamu baabuzibwayo tetumanyi gye bali abaana baffe bamaze emyaka tebalaba ku bataata baabwe abaana bamu emyaka gigendera tebamanyi bamaama baabwe nga bwe bali so bo bagambye nti olunaku olwaleero ng'abakyala abalala bali mu bikujjuko ng'abakyala abalala bali mu kusanyuka ng'abakyala abalala bali mu kuselebratinga ffe
mutuwe abantu baffe, nti ffe mutuwe abantu baffe. Awo nno nti bwe muba mubatuwadde, singa muvaayo ne mubatuwa, nti kijja kuba kiwedde, kijja kuba tetulina kye tubanja. Awo nno struggle ejja kuba nga yeyongerayo genda mu maaso, naye nga si ekyo bagambye nti tetulina kye tucelebratinga mu lunaku olwaleero, nti tekiriiwo kye tusobola kugamba nti tucelebratinge tujaguze olunaku olwaleero, nti nedda, nti bamaama abamu bali ku bisago, bamaama abamu bali mu malwaliro, bamaama abamu tebamanyi baana baabwe nga bwe bali, ebbanga ddene bali mu matiiga, nti okuba ekirabo nti kyebandibadde bawa bamaama bano ku lunaku nga luno kwe kuta abaana baabwe ne babalabako, bamaama ne bacelebratinga n'abaana baabwe, kwe kuta abaami baabwe ne babalabako, nti obaolya ne bacelebratinga n'abaami baabwe. Mbu naye nga embeera ekyali bwetyo, tebalaba nsonga lwaki baba bajaguza, era tebalaba nsonga lwaki baba bagenda mu bikujjuko ebya Women's Day. Munnange ensonga zaabwe ndaba nga zirimu eggumba, era nga olaba nga mu butuufu batuufu. Kubanga bo essaawa eno ababadde mu bikujjuko awo wenkugambye nti tulina abakyala abalina ebifo ebiri ku mwanjo, bo basanyufu, balina bafamire zaabwe, balina abaami baabwe, abaana baabwe weebali, biki nga bwe benjogeddeko, naddala abakulu, abakyala abalina ebifo by'oku mwanjo mu leadership wano y'eggwanga Uganda, bo bali bulungi, naye ate bano bo babanja, abaabwe tebaliiwo, so tebalaba nsonga lwaki baba bakola ki, beetaba mu bikujjuko bino mu Women's Day celebrations. Munnange byebyo ebitambula era ebigenda mu maaso, era nga woobiraba bo basazeewo ne bagamba nti olunaku lwaleero katwambale black tukungubagire olunaku luno, nti abalala nga bali mu kusanyuka, abalala nga bali mu kujaguza, ffe tuli mu matigga, tituli mu matigga, era tuli mu kukaabira abantu baffe mubatuwe. Awo nno naffe tulabe nti olunaku lujja kuba nga lutambulira bulungi, nti naye nga tetulina baana baffe, tuli bamaama, baana baffe tetubalina, tumaze emyaka tetubalabako, tuli bakyala, baami baffe tetubalaba, tulina abaganda baffe abali mu makomera, nti wano eno tuba tetulina kye tusobola okuba nga tucelebratingira. So weebityo munnange webitambudde sayidi zeeyo, bo bwe batyo basazeewo, era nga wotuna munnange ogamba nti mwewaawo kituufu kye baliko, era nga munnange tolina ngeri gy'osobola kusanyukamu ng'omuntu wo tomwina, ate ng'omanye nti nekyavaako kubanga tolinaye ng'oluusi tekirinaamu nsa. No mutuukirize tube nga tubeerekereza mu katini, naye nga kyensobola okugamba kikimu nti tujja kuba nga tukoma mu maaso awo n'amawulire mangi nnyo nnyini ddala, temuvaawo, bingi nnyo bikyajja, naye nga ensonga z'abakyala bano mu butuufu zeetaaga okuba nga zitunulamu abaana, bataata, baami, bakyala